Atenderezi wagurumizwe oishitafe tonda ne mama na mugereka aba wango buwangwa mubuwangire wabu ndi chitangala mba sinikiro chitangala ndi kwa gara mba sinikiro kwa gala ndi umu mba sinikiro umu ndi dembe mba sinikiro dembe mbagomba goche wagura erizala enkambwe gwa kasi gwa kuzikira mbala msiza kwa wachika na mwina abampuliza mbitibi ya mabenja uro tuwebaza chitafe tonda ne mama na mugereka wepo nebajaja mbitibi ya mabenja unate kwa kadeka nuketuimu ako kuchiswa kwensi ya feyo munda wepo ni ya we katonda tude munda munza ramsa katonda tude munda mugwe nga katonde tengerede uliwa dembe okubuza mtima go kutakanya na bigambo vyo gendo kubira ngo ulidiza so visure mguruka weyonge yono uramu wo obo vikoze se kubira ngo zu kusama zima tude atuna kubira nga tutandika ebaruwe ya kadeka no saba tukore ekikowe ekyakibiina kyetulimu nga oyingiza ekitangala ekyeri mu nnyindo ate ngo fulumya zaabu Mukama, yingiza ekitangala ekyeri mu nnyindo, fulumya zaabu Mukama, yingiza ekitangala ekyeri mu nnyindo, fulumya zaabu Mukama, yingiza ekitangala ekyeri mu nnyindo, fulumya zaabu Mukama, kwata ku mutima gwo olize enkuba y'omutima gwo, omutima gwo ye yeekaalu y'omwoyo omutukuvu, essabo lye ettukuvu, lyozze ng'okaalakaala naye okusobola okubeera ng'ozuula nti eggwe Katonda w'obulamu bwo. Omutukuvu akutuddemu yatonda omubiri gw'olina era nga yateekateeka olugendo lwo okusobola okubeera nga oleeta eggulu ku nsi omwagalwa sijja kukowa kujjukiza nti tewajja wano okubeera ng'onoonya ggulu naye wajja kubeera nga oleeta eggulu ku nsi omwagalwa omutukuvu akutuddemu atudde mu ggulu mu ngeri eno teweetaaga kubeera ng'onoonya ggulu lyonna nedda akazannyo kali kubeera nga oleeta ebirungo by'obutukuvu bwo obukukola ggwe kennyini obulongo bwo bwe baakugamba nti oweegaane ekitegeeza nti weweegaana obulongo bwo oba osigadde mu bbanga ekitegeeza nti oba ogenda kumaamirwa kizikiza omwagalwa njagala njogere ku nsonga eya amaanyi agandi ndi oba gye muyita ayam mu lunyanyembe omwagalwa mwimutudde amazima g'ekitangaala. Ng'oli bumu wamu n'amaanyi agandi gakuleetera amazima g'okubeera w'okwo mu bulamu. Kino okikola ng'oyita mu nkola ey'okusirikako. Kye muyita meditation. Kino kye kikuyamba okusobola okubeera nga okulaakulanya amayengo go. Era n'obeera bumu wamu n'ebirungo by'obulongo bw'obutukuvu. Mu ngeri eno mutandika okubeera nga mwerangirirako nga mukozesa amaanyi gammwe agandi ayam agaweebwa buli kitonde mu butonzi era ge twajja okusobola okubeera nga tubeera b'omu wanago. Ebbaluwa okuva ewa Mukama waffe Namuzinda egenda bweti. Abaagalwa okuviira ddala ebuziba bwa emikisa gyange nze Namuzinda mbaweereza okwagala kwange okuva eri omwaliiro ogwa bajjajjammwe mbw'amayembe amazadde era amalungi nga tubaweereza amayinga g'okwagala eddembe n'ekisa abaagalwa olwaleero njayaana okubeera nga njogera ku kirubirwa eky'omutonzi abaagalwa mu ngeri eno njagala okubeera nga mbajjukiza nti buli kintu kyonna kye mwazaalibwa okubeera nga muba kyava kuva eri omutonzi. Ensibuko eyo etayina linnya etayina kikula era gy'otasobola kubeera nga obambako entegeera yaakyo naye amazima abaagalwa amayengo ag'omutonzi tosobola kubeera nga ogwogera n'ogategeeza omuntu kubanga omutonzi atudde mu butonzi bwonna atudde mu nsi yammwe sseŋŋendo na ttimba era nga ffe tulaba n'okuwulira
entegeere y'endabirwamu y'obutonzi buli mbeera yonna obulungi bw'omutonzi n'endabirwamu y'obuyiiya bw'omutonzi. Buli ndabirwamu etukkiriza okubeera nga twebongera wamu n'obutonzi. Era nga ne tubeera bumu wamu n'endabirwamu eyo ne tufuna okutegeera n'okumanya omutonzi mu ngeri entuufu. Abaagalwa, twetegeera ffe ffennyini nti tuli batonzi. Era nga ekiruubirirwa kyaffe kwe kujjukira nti tuli bumu wamu n'ekyo ekitudde mu butonzi. Ekitudde mu buli kintu kyonna n'ekitudde mu nsibuka y'obutonzi bwonna etayina linnya, etayina kikula naye nga ge mazima. Kubanga tosobola kubeera nga oginnyonnyola okubeera ng'ogitegeera. Nga newankubadde ensibuko y'obutonzi eno etudde mu butakoma. Teyina kkomo, etudde mu bulungi, mu maanyi era ewanirira ebiruubirirwa eby'okukula n'okweyubula. Buli w'ojjukira obumu wamu n'omutonzi, otegeera nti buli kitundutundu eky'omubiri gwo n'ekikula kyo mu bw'obutonzi muli bumu era muli bumu wamu n'amaanyi ag'omutonzi. Buli w'ofuna okutegeera n'okumanya ku kino otandika okubeera nga okyuka n'ofuna amakyusa mu ndabayo eyaggwe kennyini era n'endaba y'ebyo ebikwetoolodde. Otegeera nti buli kikolwa kyo ky'okola mu buli kirowoozo kyo ne mu bulamu bwo omwagala ke kakisa akakuyamba okusobola okubeera nga obeera endabirwamu ag'omutonzi mu bujjuvu. Era ne kikuyamba okusobola okubeera nga obeera bumu wamu n'omutonzi. Kino ne kikuyamba okubeera nga ofuna enzijukiro ey'ebuziba nti buli kintu kyonna kituddemu amayengo ge gamu ng'agakutuddemu. Buli w'otandika okubeera nga ofuna okutegeera n'okumanya mu ddemeezi yo oba mu kkubo lyo ne wekkiriza era n'omanya nti weebongera wamu n'omutonzi ofuna ebirungo eby'ekikula kyo ne bisobola okubeera nga biyambala bunyama eri ensi yo n'ebyo byonna ebikwetolodde n'emyoyo gyonna egibeera gikwetolodde. Omwagalwa, ekyo kye kikufaananya gwe kennyini n'abalala bonna ne mutegeera nti ge mazima amatukuvu agatuukiridde agabakola mwenna. Buli amayengo ag'omutonzi we gava mu kikula kyo era n'okkiriza amayengo ago ne gabeera endabirwamu yo n'obuyiiya bwo otandika okubeera nga okulaakulana amayengo ge gamu, okulaakulana amazima go, okulaakulana mu bwerufufu bwo, okulaakulana mu kutegeera n'okumanya era n'otandika okubeera nga ossa n'okuyambala bunyama entegeera y'emu. Nze Namuzinda njayana okubeera nga mbakoola okubeera nga muteeka essira eri ebiro byammwe nga muwanirira n'okuwambaatira amaanyi g'omutonzi abatuddemu. Mufune okutegeera n'okumanya era mujjukire obumu bwammwe wamu n'omutonzi. Waliwo emiwaatwa mingi gy'osobola okubeera ng'oyitamu okubeera nga otuuka mu mutonzi akutuddemu. Abaagalwa, wandibanga owanirira obumu wamu n'omutonzi mu ngeri ey'obuziba. Kino kijja kusobosoza okusobola okubeera nga oleeta amayengo g'obutonzi eri ekikula kyo. Bw'obeera nga tokikoze oba nga tosobodde, saba obuyambi mu ndaayo nga oli mu kaseera k'okusirikako. Yaayaanira obutukuvu obukutuddemu, yaayaanira amazima g'ekikula kyo okuva eri obutukuvu bwo obutaggwaawo n'amazima ag'omutonzi akutuddemu. Buli w'onaasaba kino
nga anonyera yayana mundayo ojja kufuna okuyimusibwa mukaddako. Ekitangaala, ilanji, empulira, no n'ebirungo ebyobutonzi bijja kubeera bumu wamu n'ekikula kyo ekikutuddemu. Era kino kiba kitegeeza nti ogenda kubeera nga oliikirizibwa ng'okozesa ekikoowe ekyo obeere nga ovaamu amayengo ag'obutonzi gajjule ekikula kyo. Era osobola okusaba gwe kennyini n'osaba obeere bumu wamu n'omutonzi mu bulamu bwo. Buli w'otambulira mu maanyi ag'obumu wamu n'omutonzi oba buli w'okkiriza n'osobola okubeera ng'obeera bumu wamu n'amayengo ag'omutonzi mu kikula kyo gwe nga ggwe, kikuyamba okubeera nga ofuna ekyo kyonna kye weetaaga. Nze Namuzinda nkwaniriza okubeera nga osaba n'okuyaayaanira ekiruubirwa ky'omutonzi eri ensi yo. Ekiruubirwa kino kisobola okujjira okuyita mu birooto byo. Ekiruubirwa kino nsaba okifuna okutegeera n'okumanya nti kinene nnyo okusinga busukka kkubo w'ebyo ebikuteekako ekkomo mu bulamu bwo. Kinene nnyo okusinga enzikiriza zo n'ebyo byonna enkonge ezizze zikukwatira mu nsi eya wansi. Omwagalwa, ekiruubirwa kino eky'omutonzi kinene nnyo okusinga w'osuubira, kinene nnyo okusinga buli kintu kyonna ky'omanyi ne ky'otamanyi. Omwagalwa, ekiruubirwa ky'omutonzi kyakubeera nga otambulira mu kikula kyo ne mu nsi eyo etudde mu butuufu bwo oba mu butukuvu bwo ng'oyita mu mayimu sawa g'olimu. Ekiruubirwa ky'omutonzi ndabirwamu etuukiridde etafaanagana na birungo by'abalala bonna mu ndabirwamu yaagyo. Era nga kino kye kireeta obutukuvu obw'omutonzi eri ekikula kyo n'ensi yo. Kino n'ekikusobosezo okusobola okubeera ng'ofuna okutegeera n'okumanya n'okubeera bumu wamu n'ekitangaala ekyo. Kino kijja kkuleetera okubeera nga otonda ebikolwa oba obulamu obutudde mu nsi y'emu. Kikusobosezo okusobola okubeera nga onoga ebibala by'ebimu eby'omutonzi kubanga oba omanyi nti buli kintu kyonna ky'okola kibeera kiva mu kiruubirirwa ky'omutonzi. Era nga omutonzi ajja kubeera nga waali okugabirira n'amayengo ag'emitendera egy'ensi gya waggulu n'amazima ge. Era ajja kuyambaza amaanyi ge gonna. Omwagalwa, kyandibanga tekyetagisa kubeera nga ofuna okusuubira ku kiki ky'oyagala. Nedda, naye manya nti omutonzi ajja kufukirira ensi yo n'omwoyo gwo osobole okubeera nga ofuna obumu wamu n'omutonzi mu kadde akatuufu. Teebereza abaagalwa, wabeera nga buli kitonde kyonna ku sseŋŋendo eno kiri bumu wamu n'amayengo gano ag'obutonzi nga balina okutegeera n'okumanya ku kyo. Era ne basaba okubeera nga bafuna ekiruubirwa ky'obutonzi eky'endabirwamu yaabwe etafaanagana na butonde birala ku sseŋŋendo eno. Era ne babeera endabirwamu ey'ekiruubirirwa ekyo mu ddemeezi lyabwe bwe batambulira mu bikolwa byabwe n'obulamu bwabwe. Muteebereze amayengo ag'emitendera egya waggulu ge musobola okubeera nga mussa mu kadde kano, ge musobola okubeera nga mussa eri maama wammwe Natimba n'ensi ebeetoolodde n'ebitonde byonna ebibateerodde. Abaagalwa, waliwo okuddizibwa obuggya n'amayimusibwa mu nda yammwe buli kitonde kyonna ekitudde ku sseŋŋendo eno. Kiri mu kubeera nga kikulaakulana mu mayengo ag'ekitangaala. Omwagalwa, teeberezanga buli kinnoomu ku mmwe musobodde okubeera nga mutuukiriza kino buli lunaku oba omulundi gumu buli wiiki. Ne mutandika okubeera nga muleeta obumu wamu n'omutonzi abatuddemu eri ensi yammwe ey'omubiri. Kiba kitegeeza nti mubeera muweereza obutukuvu bwammwe
era nga ky'ekirubirwa kyammwe ekyabaleeta wano. Ekirubirwa ekyabaleeta okubeera nga mweweereza n'okubeera nga muweereza abalala, nga muwonya, nga mubeera bw'omu wamu n'ekikula kyammwe, era ne musobola okubeera nga mwebongera wamu n'obutonzi obubatuddemu. Era ne kibaleetera okubeera nga amayengo gonna gabaleetamu embeera ey'ekkomo gava eri eddemezi yammwe oba ekkubo lyammwe. Abaagalwa, buno bwe bumu wamu n'obutonzi. Era y'enkolagana yammwe ebayamba okusobola okubeera nga muzimba n'okukkiriza amaanyi gammwe gasobola okubeera nga gakulaakulana era muweereze mu mayimusibwa agagenda maaso n'okubeera nga mutuukiriza ekiruubirirwa ky'omutonzi abatuddemu. Abaagalwa, buno obusika bwammwe obutukuvu okubeera bumu wamu n'omutonzi siyo divine right. Okubeera bumu wamu n'amayenga ag'ekikula kyammwe eky'endabirwamu yammwe mu bikolwa byammwe n'embulamu bwammwe bye mutambuliramu. Mu ngeri eno tubasaba mukozese enkola eno mwebongebwa mu mwamu n'amayengo gammwe agabatuddemu mu buyiiya n'okwezuula. Era bino ebiro bibayamba okusobola okubeera nga mwezzaamu amaanyi n'okubeera nga mufuna okutegeera n'okumanya nti muli bumu wamu n'obutonzi mu ngeri ey'obujjuvu. Nsigadde nze Namuzinda. Ndi wamu nammwe okubawanirira. Mbeebaza nnyo. Nze Namuzinda. Atenderezebwa gulumizibwe okitaffe Katonda ne maama Namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabo. Katonda atudde munda mu nze, alamusa Katonda atudde munda mu gwe. Akume.